Muzaimi susera. Kajau za tugamba. Chitata we Yakobo. Ya munyumize chibira. Mbuchari chirunji. Ngachea kazo kufa. Mbwensoro zoku nsikuno. Zonanga zichegomba. Mbuchari mwensoro. Ezeli kevi enja ulo. Zonanga zinyumirwa. Nge chibira chazo zona. Misusera kajabuzi. Ya tugamba denyo. Mbuwari we mpisi. Ezaba mbibire virala. Zari njeru mukara. Elanga siza wano. Zizonto. Saba zonto. We mpisi za wambe chibira. Kuwa chali chirunji. Mpisi nezeze chibira. Ngata wali azu komako. Chokei chenja ulo. Mbute zari ansoro yona. Yali mchibira chino. Au zari nunjiko. Ya yeche zakora. Kupa vya mchibira. Ngazitu alamu bibira. Jezavo kujeno. Ensoro zo mchibira muno. Bwezara makuli kutio. Nezita andiko kutabuka. Nezikowe mpisi zona. Ngazigamba mpisi njeru. Ezave bweru. Luachizi tufuga. Ngawezipe vya fe. Kutunulamu atawo. Ensoro zari tufu. Mpisi jezari mbi. Neziva mchibira chino. Nezigenda jezava. Au zako la mulunji. Katibweza agenda. Ensoro zo mchibira. Nezeko la momulimo. Guli wa saba zonto. Zafu na mwensoremo. Eyalie singo mulunji. Eyo mumiaka jaru kumuluenda. Mkaga mwebili. Bizonto. Saba zonto. Nobu ganzi nga nganzi. Nesoma lo kutesa. Nebaji simbo mulimo. Ekulile ensoro zona. Oru ensoro zino. Nezifu na obwetu waze. Nuka wali wechibe. Echali na omululu wenyo. Nechigobe ensoreri. Eyalie nunje nyo. Ngetesa nensore ndara. Choka ya yetesa. Nechezo buyinza. Owo kuli lechibira. Awe ensoro nezitia. Ngechivechi zifuga. Nga chifugi sabukambwe. Nga wechile kusoro zino. Choke chiveche nini. Chali na dubuli acho. Nga liri na amanyi. Atenga likambwe. Yeri agobe chive. Neliese chibira. E dubuli ali kambwe. Na yenga liaga lechibira. Era liakola binji. Okuku nise chibira. Liakola angama kubo. Ensoro mwezitambulira. Neriko lebife bienja ulo. Ensoro mwezifunilo bujanjabi. Bizonto. Saba zonto. Liago bensoro zona. Ezikaza aliwa mchibira echo. Mungaria garo mudo. Oguli mchibira chona. Gusoboro kumara. Ensoro zo mchibira. I want to see that the whole Kampala street is not full of Indians. And administration in those shops is run by the Ugandan. Yes. They must go to their country. Ojeke nsorezo. Esa tuzetukambie. Wali wenda langanya. Nganagoza afuga kuchivira. Mesusera kajabuzi. Omuzaya ya tunyumiza. Chamukisa mubinya. Mtibambi ya fajuzi. Wandi mulesene mumulaba. Eya tunyumize chivira chino. Karate mumutumuza. Kubanga ya fabambi. Mesusera agamba. Mjechivende dubulino. Baru waniranye chivira. Ngabiombibi agaro kufuga. Wechiveche ali chitono. Ngachiri no mwoya kumutwe. Kayenga chigezi nyo. Eranga chikamu. Kambwe choke dubu mburi alidene atenga litugavu nyo chokanga likambwe atenga lyagale chibira kati olwali olwo olwokuwe chacha chigezi nechitegeka wakalolo mbwe nsoro zivuganye zero ndemwa kulira chibira wano wewavo obuzibu kagenda okugwa nge nsoro zikaya nazo na mbwe chibe chibyo bululu ayayayayayaya eturage ye yasemba na ye yakano okubikiriza ne kunge nsoro endala ngezirwanyise chibe era waita wakabanga kamia kangetano echive nechiduka nge nsoro zita buse ntulege neja nabuli nsoro ejiwana ntulege gwewebale otuonyeze echive katikutweba kakutulo echive chigenze nsoro nezisa nyuka nyo nge ntulege yezifuka nebo waita waka sera nsoro ezaluwa nilako kandiko kweke ngera ngate zibite gera alie ntulege mkusoka tandiso kuchuka kala olumwe fana na mwengo olulala mpolo goma yiyima nange nsoro nezitiamu egambo neziti ningana okuba munsole ndala ntio mkuru ona atukulira alabi kalia banafe awongo bugabi bubula nebata manyewe bujise echibira chifuse chibi nge nsoro tezicha chinyumirwa mbo bugabi nebudu kamu nebugera mwibira vyo mwarabu yajange ntulege nejayo kale ntufu nefuke ngo ensole wanida jeria atenge linolu limi nge matiza buli nsoro elange ya gana ngo kumatira nge kola ngo mchomo jukire mabega Mpisi wezajira. Zatu ukamuchibira. Ngamuni mwabu kulembeze buunji. Nge nchime zozoraba. Ziri na sewa gaba zikulira. Nganobu mnyubo na. Muli na abu kulira. Kwe gamba bulichisolo. Ngachiri na mkulu wacho. Erene nturege. Eyafuke ngoru vanyuma. Yasoka negambe soro zino. Nikusoka mnyambeko. Kwe tuko bechive. Echiri na mwaya kumutwe. Tuko mnye wabu kuru. Owe nsikira no mchibira. Na yeya bikomi awo. Musaga nensi mwe. Kwe ya gomele chive chiri. Yari nsoro mvubuka. Yatuko kukadiwa. Ngelemete mchibira. Ngabuli nsoro vayo. Negamba
tunulako eyongeribwa obange ebolebwa ekibira kyonna omuddo ne kugwamu okufuna emmere olina kuba n'akakwate kunsolo eri mu buyinza ekibira ne kitabuka saba zonto ng'ensolo zifaayo ne ziyiga ogyokulya naye nga baziwooza ng'ate batwala kinene ng'ensolo bwerwala erina kufa bufi ng'ekibira kyafa eddagala temukyali ensolo ne zikogga na zikaba bukaabi empisi zaali zaagenda eziva mu bibira ebirala zonna ne zidda mu kibira nga zeeyagala okufa ensolo enkazi bambi nga zifa zizaala buli wamu ne wafa ng'ekyokkola tewali buli nsolo yakaaba okuva ku kata akayonka paka ku nkadde nnyo nga bambi zikooye ensolo yafuga zinnaazo n'omutima gumu ng'etegeka akalulu n'ekabba n'ekamala ekibira kyonna kyakyuka ne kifuuka kyayo nga buli nsolo yonna esabirira kukiddukamu egende mu kibira ekirala waakiri efiire eyo bizonto saba zonto kino nno kyakuyiga eri abantu mwenna mulekerawo okwesiga buli muntu ng'ajja kuba kati bw'otunula ensolo z'omu kibira ekyo zaatuuka ekiseera ne zijulirira eddubu nti lyali kambwe naye nga lyagala ekibira naye baaligobaganya ne basembeza entulege nga kungulu ntulege nga munda ngo yennyini kati ekibira kyafa temukyali kalungi kati ate waliwo akasolo kali awo katonotono kawanvuirivu kati kayimbanga ennyonza ate kati ke kalimu essuubi eritereza ekibira mu kibira omwavanga emmere kati batemamu miggo yakukuba nsolo zaamu eziwakanya efugabbi luno lugero bugero naffe tetuma